Tubela ku live tulonga bulijjo mujibule kujimu kwasanganya nyongero babuzaako mugaba mutya jimusinzireyo ku 0788948715 ojja kuofuna bannafa Baroz Constructions bakuzimbira enju. Katuitireko omukyala amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe. Farida Nakazibwe y'omu ku abo abavaayo ne beto ne balaga obutali bumativu oluvannyuma lwa Parliament okureceivinga billions 10 ezagambibwa nti zaabaweebwa nga zaakuyambako mu kulwanyisa ekirwadde kino ki COVID-19. Ono yavaayo abantu ono yegatta ku bantu ab'enjawulo abangi abanyiiga nga bagamba nti ba MPs baweebwa batya ssente ezo zonna zonna nga abantu bafa njala. Ono agenda ku mukutu gwe nga awandiika ekigambo nti yagamba, "Tomorrow you will come to us crying near how we were used and discarded like ngabo condom." Ngalingo baka bunaweleza babaka nti munange nichamuja kujanga moza nyo nga mumulajia nanga bwe mugamba nti babako isanga bunopita bugali pita babo baita ngabo. Ekintu kino kiyakola bantu bangi bamujamu, you know, chanyiza bantu bangi abamukirizamu era comment site nga ku Twitter okonga zi complaining nga zigamba ndio omuntu ono dalala mazima matuufu anakola atia za nga zi claiming nga zigamba dalala omuntu ono Farida Nakazibwe adatia ku mukutu nalala kukubanga wandika statement ezili valuga bwezityo statement nkambwe zibata musubira kuvamu kino kyatabula abantu ab'enjawulo buli omu navaayo na claiming nga tebamusuubira nti yoli Nakazibwe abakola program ya macha ya mwasuze mutya eyokumacha ku NTV nga gamba tufu yono wafe kwe tumanyi abulira abantu ayogeze gonji ayogeze dembe yafu tusemu ebigambo ifanako bwe bityo. Kino kyawaliriza Farida Nakazibwe okuddayo ku mukutu gwe gumu ku Twitter kuyadatadde ekigambo kiri ekivoola n'addamu na typing ekigambo ekirala okwetondera abantu ne bannansi. Yatugambye nti, "I'm truly sorry to those affected by my previous tweet. As a mother who has seen women disparate for something to feed their children, I got concerned that the money was being given to MPs rather than deducted from them to feed the less privileged." However, agamba nti munansonyiwa olwa statement nkambwe gye naweereza naye ng'omukyala alina abaana mbadde nga ndaba n'okunyolwa abo bonabona abantu bamaama b'eggwanga nga balajana banoonya kye baliisa abaana baabwe naye nga tebakirina. Ng'omutuuze w'eggwanga oba citizen ali concerned nasalawo ne ngamba why mfo ky'okukwata ssente ne bazigabira ba MP wakizikuba ne batulako na ntole ne basobola okubanga ziweebwa omuntu wa wansi ne basobola okubanga bafunamu ke baze eri omumwa yard statement ya mwana omuwala ono amanyikiddwa nga Farida Nakazibwe naye tono nagamba ne munange kale nange nayogedde nga ndi concerned nga ndaba ssente zaffe zigenda songa neza ne bade ziweebwa bamaama abastruggling okunoonya ebyokulya bwato mutufu naba ne yetonda olw'ebigambo ebikyambi yabadde akasukidde bani abyabafuzi saako ne speaker wa parliament Rebecca Kadaga. So awe tuli obusungu bw'abantu babulina ne tugeze okubeera bakakamu tuleme kuwanda muliro okubanga bw'oli asaidi y'ababaka at a point olira nga they have a point okubanga sente zibaweebwa bw'oli omuntu wabulijjo nga naye akaya n'agamba nedda ekyo babawadde nyingi nnyo. You know, it's a long story. By the way, story ya sente ezo mpanvu nnyo okutuuka we ziri awo. Obuli awaka nga beewoleza bagamba nti ate bwe kibanga departments a government azaweebwa sente nga ba RDC baweebwa sente, chairman ba district chairman baweebwa sente, security department neweebwa sente, abantu b'enjawulo ne bagenda nga baweebwa sente okulwanyisa. Lwaki ffe ababaka you know, it's a very big story. Bw'oli awaka nga beerwanako olaba nga somewhere they have a point to discuss on naye. Buli omu addembe kati okulooza kyakola ki kyayagala. Nze waso Emmanuel, mbonyo okwanga mutugubira tubeera ku lifestyle nga bulijjo.